Okay, ngatusinzira ku lifestyle mwebale nyo kwanga mtu kuberera nze waso Emmanuel mugamba mtu abuli omuwoli akatusiye muri bulungi nyo Draws Constructions kuziro musabu mnana munana chinana munya nsafu mchenda mtano jikube ko kusimu yeyo bakoyamba ku designing range uyo olujalo nokolera biweta aga bele byamanyi agama cho mwana omwola Dr. Fajin oli awo kunaka Sero Hospital nabira ba doctor banno bagemba tumide babuzizwa how you doing yes are you fine doctor kale kakati mwategedde ku nsonga zono mwana Tanasha Donokechi yanobye ewa Diamond Platinum of course Diamond ne bale yabachi banaye yanobye yaduseyo obwenzi bwa Diamond Platinum bwe buno besiza bakazi bonna balina baga mu mwana ntayenze asulandeje alinga embwa gwe yakomba bigere amwana mwana nobade bakawanga lo mustemi yake jigenda mwesa tunga bazade no mwana mulamba jukiro no Danasha Tanasha Dono Okechi yeyadda mu bigere abya mwana mwala wafe wano Zari Hassan dawa on bambi ono ya tende walidwa nanoba nadai wabwe e Kenya okumanya lavu nzibu omwana no bwe ya sala okwagala Diamond yato mulimu gwa radio gwe yalaina ogwa NRG FM afokasinge kukufumira Diamond etoke nokubobeza obulamu kadi kati omwale yamubiyeko yamuvideko kuno bayono omwale nebade vixen mu video ya jeje omwale nabanyikidwanga malaika salatisi awangalira mugwanga le Australia omwale wa miaka 2 mwe 2 kusiza ku miaka je jagama mwana mshali mto ali mu 20s ali 20s omwale no she's a commercial model a dancer and a singer or an artist omwale nabanyikidwanga malaika salatisi omwale no yayingira mu Tanzania ngenda kuzumbuza abiri mu 2 January ngechimulese kujja kola milimu ya Diamond Platinum okuli okufeaturinga mu video manyikidwa nga jeje video no yakolebwa negwa bano batandika okuhavinga fun n'obulamu nga tebakyatengana kwala kalabika bulungi era mbizinga byezanzibar yonna bade batambulanga bonna at the same time omwalo nalinde ku program eya agenda kubeera ku program ku tour European tour ya Diamond Platinum jagenda okula very soon no za next week that tour is coming on so ono yabadde ngalikiriza abba wa munne Tanasha Donna era ono ye yaviiriddeko Tanasha Donna okunyiga n'atambula n'agawaika ngoye alabika badde agumidde bingi nnyo ebirala naye ono omuwala bambi bwe yaze awula akoze video na vixeninga yagesijja komoka ngene kule ne vixeningi mu kisenge Diamond agenda awomera bintu bya mwana ogenda okumaliriza nga bambi mukyala wa muzalidde omwana omulamba Tanasha ati semu ebintu bye kyukira bade bakumana okukwanika kolabo nawe kanziruka enzire Kenya awanye wawo mve Tanzania wano nabade kiddako ono nga bwe yagoba zali mbufumbo naye bwatu bamufumudde kale katulinda atagenda okudda mbigere bya Tanasha Donna alabike nti akwasa nga wana asonyiwagana nadda nze nawe tunaabirina ebintu biraba naye ng'embeera sinungi nnyo ku side yawo